lunako lwenkya abayisiramu okwetoola ensi yonna lwe bagenda okujaguza Eid al-Fitri oluvannyuma lw'okumalako ennaku 30 nga basiba omwezi omutukuvu ogwa Ramadan. Okujaguza Eid eno kujjidde mu kiseera ng'eggwanga liri mu kusoomoozebwa olw'embeera y'ebyenfuna embi eriwo n'obwavu obuyitiridde mbantu, wadde ng'olunaku olw'enkya lwe lugenda okubeera olwa Eid al-Fitri mu butale obw'enjawulo bwe tusobodde okutuuka mu Kampala. Embeera ebadde ya kimpowooze olw'omuwendo gw'abantu abadde bagula ebintu bya Eid okubeera omutono. Kubanga omuntu yageranga ku makya n'agenda mu kibuga n'ayiiya n'afuna akasente n'ajja nga olunaku olwa Eid n'ayitira mu katale n'agula oba enkota y'ettooke oba enkoko oba ki. Atuuka mu kibuga nga bamugobaganya bakwata mukwate bamusuula ku mmotoka yakabangali ka poliisi akolerawo mu bukyamu. Kuba obudde obusinga Eid eno mu Fitri obadde osanga wano nga wali nnyo bize n'ekikulaga olwaleero abantu tebannategeera nti oba Eid oba tebannategeera nti Eid ya nkya. Kyokka emiwendo gy'ebintu gibadde girinnyeemu okusinziira ku kiki omuguzi ky'abadde ayagala. Enkota y'ettooke mu katale k'e Kaleerwe ebadde egula wakati w'emitwalo 3-5, enkoko enganda ebadde etandikirwako nga ya 3,000 okugenda waggulu so ng'enkoko enzungu zibadde zitandikira ku 2,500, obumunda akataasa akalamba nga kali wakati w'1,500 so ng'era n'ebintu ebirala bibadde birinnyeemukko kabeeyi. N'ebyotunda leero wano saawa zino kakiba kizibu omuntu okujja okugulako kubanga ne mwennyini talina oyajja okugulako nga ne bw'ogamba oleese emmere nga nnungi ng'eno bw'ogiraba wano tewali agenda kyama waakuguleko. Emmere ya bbeeyi ate tetambula, abantu baavu nnyo ekitenkanika. Mu lufula ez'enjawulo ebbeeyi y'ennyama naye ebadde ya njawulo, kyokka nga tukitegedde bulungi nti kiro y'ennyama ebadde etundibwa wakati w'1,200 ku bbeeyi ey'obusuubuzi, kyokka nga ku bbuki ez'enjawulo kiro y'ennyama ebadde etundibwa wakati w'1,100 n'1,600. Twakasala nde nga 2,500 olwaleero naye nga tugenda kusiba nga tusala olunaku abalangiridde ddala Eid ya nkya tekyalimu kubuusabuusa, tugenda kusiba nga tusala olunaku lwonna paka enkya. Abasuubuzi b'ente be twogeddeko nabo bategeezezza nti embeera eyabaddewo gye buvuddeko ey'okuteekawo kalantiini ku mbeera y'okulya ennyama nga bwe bakosezza ennyo kubanga wakyaliwo abantu bangi abakyatya okulya ennyama. Kubanga osanga abantu badde mu ntenga 4 naye olw'okuba nti eyo gye ziva ebitundu ebimu bikyalimu kalantiini tezitatebanabaawo bitikkiro era sseboka nali natukosezza nnyo. Naye tugezaako era okwerwanako emirimu giraba gibaddewo egiri nga kyamani waffe bwagambye kalantiini yatukosaamu naye era nga tukola. Mu mbeera eno Sheikh Abdallah Ssemambo eyalondebwa nga mufuti wa Uganda ow'ekiseera ekiwayo ekiwakanya obukulembeze bwa mufuti Mubajje agambye nti gavumenti esaanidde okutunula mu nsonga y'omusolo abasuubuzi gye beemulugunyaako kimalewo embeera ey'okuzika omuguwa. Naye nga tusaba gavumenti naye ebeere ya kisa eri abasuubuzi abo okubagerekera emisolo egyo gisoboka kubanga tugyetaaga tulwetegefu okugiwaayo ng'abasuubuzi. Naye nga tusaba abagitusaba bateekemu ekisa. Ssemambo akubiriza abaddu ba Allah okusigala nga beeyisa bulungi nga bwe babadde mu kiseera eky'omwezi omutukuvu ogwa Ramadan. Eneefuga eyo control, self control gy'ofuna mu kisiibo ogikozesa emyezi egisigadde kulabike nga esikibeeramu emirembe n'okwesiima. Ate yajabbe Walusimbi nga ye mwabuzi wa pulezidenti ku nsonga za bannayuganda abakolera ebweru w'eggwanga akuutidde abantu okuviira ddala ku nkola ey'okusosolagana mu ddiini wabula bakolera ekimu kwekulaakulanya. Era nkubiriza abo bannaffe bonna abagamba nti atutte ekintu kyonna kyatutoba kyakola ng'akyakola mu kwawula kyate bano balala bano baggwanga lino ate eddiini eno bakireke, ekyo si kirungi. Onaliko ebintu byawadde abakozi ku kitebe ky'ekibiina ky'NRM ekya Ddondo okubayambako mu nteekateeka y'okujaguza Eid al-Fitri. Okulaba nti tuleese tulino abantu baffe tubenga tubasiibula nettu eryo nga mukulembeze baffe Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni bw'atugamba. Ebintu bino abikwasiza amyukasa abawandiisi w'NRM Rose Namayanja Nsereko era biweereddwa abakozi ku kitebe kino okusala Eid olunaku olw'enkya kwa kutandika ku ssaawa 3 zennyini ez'okumakya nga kuno kugenda kubeera ku mizikiti egy'enjawulo. Zubairi Lwalira, BBS Terefayina, agesigika.